Abantu bakulaga abantu bali mu struggle otyamu noganda bano kweli banasobola okuwamba entebe nga bagamba bano naye munanga oluusi bagamba togo yakyezinze amaanyi g'abantu gabangawo omusajja okubalira agamba nti kooti omusanga gujje mu kooti ya Supreme Court aguzizza mu kooti y'abantu kooti y'abantu saagala nnyo okugiba nnyonnyola kubanga kooti y'abantu etegeeza bingi nnyo nabaga mu tobi fumitirize mu manye abantu kibayinza okukola kooti y'abantu musobunonya maga genjalo ne mulaba kooti y'abantu how the court works kooti y'abantu etegeeza bingi nnyo kitegeeza ensonga oba tokyesiga gavumenti ende mateeka oba oziye mu public kyayinza okukola ng'ogidomide okimanyi mukimanyi mwenna kooti y'abantu era ekigambo kooti y'abantu kino kitrendinze nnyo simanyi oba bannayuganda kooti y'abantu baagitegedde bulungi Bobby gye yabadde agamba oba just abamu bali mu katemba naku namunange kwesanyusamu kubanga ennaku egera nebaluma nemunonya bimalirako obudde ku social media neibabula owakitegeera kooti y'abantu njagala mutunulire abantu kye batandise okukola ku kye bayita kooti y'abantu bw'otunulira ebifaananyi ebyo abantu batandise okufuna ebyangwe ne balandika okubyamala n'abantu nga Sauda Madata bakutte ebyangwe babyetimbye ku mutwe buli woyita kooti y'abantu emaze otutuula olina ekifaananyi n'ekyangwe n'akyebikka kwegamba ebintu ekintu kya struggle kino kiri a bit comical kya comedy ddala neweewuunya kati kooti y'abantu ejjudde abalamuzi tobamalaawo buli muntu mulamuzi mu kooti y'abantu ate balamulire baagalidde bo obwekitegeera so just byasanyusiza nengamba why kanje tukinyumyebuko nammwe nti mwe kooti y'abantu ewammwe gye badde boogerako mwagitegedde nga ffe twagitegedde oba mwategedde kubanze kooti yammwe nategedde endala nnyo naye kooti y'abantu aba people power gyendaba e trending ennaku zino yansobedde kooti ya byangwe bibeetibye oba mwabisuubudde wa era kati ab'ebyangwe bali ku mulindo kubanga buli muntu ali kugula kyangwe kwekuba ekifaananyi tekiyambala nga mbeera ebifaananyi bagenda biyitingana abalamuzi ndoza byabalamuzi bye mwadde mwogerako ekooti y'abantu entuufu obaosanga Bobby gye yabadde ategeeza oba mmwe gye mwadde mutegeeza kubanga kandi neebuuza omusango mugenda kugusalira wa obalaba buli wali obukuukuulu ng'oli agamba kooti kati etutti bali byekubya banna ku mmeeza n'ebyango byaba ku mutwe mbu kooti y'abantu gye balimu kwegamba ennaku ebalumye nnyo bannayuganda ne mutuuka ne mwekyawa kati mukola bye mwagala nti someone can see n'agamba wayi kazanye mu kakomedi wano manyi wano mu Uganda buli kimu mukifuula kya muzannyo newankubadde some issues zibeera serious but sometimes people end up ng'ebintu ebifudde byakusaagirira bwe bityo nga webimanye wakitegeera kadde bano kooti y'abantu bwogitunulako okugwamu amaanyi n'ogabannaye wano we tuli kale no byebyo nze wasemano mwe bali nnyo okubanga mutugoberera tusinziira ku UG Lifestyle okuba nga tuwuliziganye nammwe mwe bali kubeerayo mpolampola ndabagamba gye tunyumyambuko just no so njagala gye bakoleramu as a joke nammwe mulabeko ku kooti y'abantu so far gye tukyalabyeko ng'osanga bevinda kooti endala kubanga webanga eno ekooti y'abantu gye mwogerako eno terina lugendo mpozi nga mulina kooti endala gye muliko nze wasoma mwebale nnyo okubanga mutugoberera.